tumukubire mungalo kuwa msumba afe ya muavizo ni ukule siwa kuno musabiro mukisa mukama amongere yongere ne wankubadenga Daudi agamba nti atambula mukyombe kyekisikiza ekyolumbe tajja kutya tugoba okutya kwonna okwandivudde side ne side kugenda wala mu linnya la Yesu. Webaze mukama akumakya g'olwaleero kubanga atukoze ebyekisa. Mwebaze yatulese ate agenda tutwala nga tulina eddembe lyaffe. Daudi agamba nti amaziga gabeerawo kiro naye essanyu lijja ng'obudde bukedde. Kati obudde bukedde tulina essanyu kubanga ebitayinzika eri ffe Katonda by'akozeeko. Agenda gazya n'ensalo yo yabezinagandise ng'ogaziriza ddala ensalo zange n'onzigyako obuyinike. Obwo obuyinike bugendere ddala kasawa gonze n'okkiriza n'obeera mu kusaba no naye kakano, naye kakano sija, naye kakano sirero lulamba, kakano tachikano watu ulidau, kakano ngo fuluma geti yeyo, kakano ngo genda kumunimijia mikono juu, kakano agamye nagolohoka, naye kakano nagolohoka, nenjo gerira waguru omuganda agama ntibwadene ligambo wako njini diyo saizi yoto suwala kuogira mbele yu tugamba saba saba n'ogamba naye n'asabira ntandike ntya oli mukalu ng'endebe n'essaala oginoonya nga tugiraba. Saba mwanyinaze egoloka osabe nenga n'entegetege zikufamba wandyagadde okuyimuka ne bw'otunuulira ebiri eka bw'otunuulira w'osula bw'otunuulira omwana oyo akuyita maama weebaka nga n'okusoma tasoma bannange nno yandiganye okusoma naye ng'alya bulungi yandiganye okusoma naye ng'ayambala bulungi ddayo agamye nti naaludde kumi na nnya katwendweyongezi agamye naaludde kumi na nnya ana mu bbiri naye kumi na nnya agamye nti naaludde okusirika ne mbeera awo ne nzibiikiriza kaakano naayogerera waggulu era nimpejja wejja ng'omukazi alumu okuzaala. Katonda agenda kuwejjera wejjera waggulu ng'omukazi alumu okuzaala ku lw'obulamu bwo ku lulwo gwasuzibwa kaakano anaayogerera waggulu nawe jja wejja ng'omukazi alumu okuzaala okutuusanga ensalo zo okutuusanga ensalo yo okutuusanga buli muntu akuggyako ogulya abadde akusongamu enjalo nga bwenjusonga nga ku mulundi guno gwokka aga nti oyo aliko Katonda mumuveeko oyo aloga era bw'owuliranga omuntu agamba nti ologa tojeemanga kubanga akwegezezzaamu wanje agezezzaako ku bulamu bwo yatwala engatto yatwala engoye yakuyira eddagala awootudde agenda okulaba nga biganye ng'okinagukanga sedduma ewembwa omu katale ani anaagisala aleluya aleluya yaaludde ng'alaba obonaabona enkya y'olwala omulinnya la Yesu wiiki ya ffe ng'ambye kaseera kano kakugaziya nsalo yo mulinnya la Mukama waffe Yesu emirimu egibadde giganye bulaza agenda ononye omulimu sisita agenda obeeko ky'onookola Katonda w'anaaba n'agaziya ensalo atandikira ku ekyo ky'olina. Erisa nabbi omujjukidde kama kukoli bulungi Erisa nabbi omujjukidde asiŋŋaana omukazi namwandu awejjawejja agandi munange omwami baze yali emuluweereza naye kaakano bwe yaffa munange n'ali ebbanja kati ab'ebbanja bazze okutwala nze n'abaana Erisa amutunuulidde
Elisa amutunulidde, bwe yamutunula bwe yamalayo okwogera n'amubuuza, olinawo kaki? N'agamba sirina, n'agamba bakutwale bakutwale. N'agambye nzijukidde otwendo twotufuta. Namugamba nti oyogedde bulungi, onaye akendo kotufuta ye. Namugamba nti genda weeyazike okuba neiba ebintu byonna, weggalire gwe n'abaana bo otuule, ng'olina kwolina. Oyagala bagazi ensalo, genda onoonye ekyokukola. Katonda tajja kukola bicupuli tibive mu bbanga bikutomere, noonya ekyokukola. Omukazi yajja wano olunaku lumu, neerabidde n'ebbanga lye, akoleraku akolera n'agamba nsiina mulimu. Nemugamba munnange, ne waliwo ewaffe ku Kafumbe Roodi kuliko omukazi aweeredde abaana mu gonja, ayokya bwokya gonja, bali ku yunivasity ayokya gonja. Ate siteka nsokonzi, ojja kumwokya nga ssaawa 12, gwebeera simaati muyonjo, yokya gonja, yokya lumonde, yokya kasooli 12. Omanyi bano abavubuka bano we baliira, abataagala kubalabalaba, we baliira akawungeeza obudde nga bugize buti, ojja kulaba yakazimba ennyumba 2 mugonja, mukasooli, mu mwogo. Yaludde ng'alaba obonaabona muganda wange, ng'alaba buli muntu avuma. Golokoka byaŋŋamba bw'ati nti, golokoka yaka kubanga omusana gwo gutuuse. Mwannyinaze biro byakugolokoka kubanga agenda gaziya ensalo zo. Golokoka oyake kubanga omusana gwo gutuuse. Ebiseera by'okukaaba, ebiseera by'okwemulugunya, ebiseera by'okwekalakasa biweddeko. Golokoka oyake. Ogamba naleese ebirungi byonna. Golokoka oyake. Tagamye nti wakugolokokere, kubanga Katonda agenda gazi ensalo yo, ekyo ky'okola. Abaana we bali tibannasoma, naye gwe olendeza bulendeza mikono, omanyi omulembe guno gubadde ki? Katonda guli omulembe guli gw'otalaba kutwandi gusobodde ggwe ogwabamukaabya. Oh, wandi gusoboledde waggwe, guno gwe tusobolera ddala. Gamba amiina, gamba amiina. Agamye nti yaludde, naye kaakano agenda golokoka, agaziye ensalo zo, agaziye wokolera, agaziye edduuka lyo, agaziye kaputo wo. Waliwo abajjajje ne baga musumba, natandisa akalimu, ne muganda wokayisa akalimu kajja kubeera bwe katyo, kubanga buwazaali bwa sibu ofaanana. Katonda atujja ddala ku ddala. Tolina musajja gw'osiŋŋana mu Bayibuli muno gw'olabira nti yali kuseeyeeya? Ezo ennyimba tuziyimba tukyali bbali eri nga bazituyimbira, seyeeya seyeeya ŋŋenda mu ggulu omulokolese. Ebino si bye by'ekkanisa. Bw'otuuka wano kuseeyeeya nga Katonda yagamba abaana ba Isirayiri nti mbajja mu nsi eno mbatwala mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Abayisirayiri bategeera nti emigga giri eyo, we batuuka mu nsi eyo n'abagamba ti, kati oyagala kunywa mata, lunda. Oyagala kunywa ku mubisi gw'enjuki, kola emizinga. Gamba amiina. Naye nga yabasubiza atya? Ekisubizo kyabwe kyali ki? Abatwala mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Baagusanga, baasangayo emigga okujjako okulunda. Genda obeeko ky'okola mwanginazi. Bulaza, genda obeeko ky'okola. Ntunuulira amayumba mu kibuga muno Kampala, nange ninkaaba maziga. Ng'eyasirwa dateriimu ndaba mu Zaina, Bannalule, Bannabukeera, aningamba bannange yaserwadde eriruddawa. Musumba agambye nti nga naagaziya ensalo zo n'endya gikendeeze. Mukulikeeyo ku mpozi olunaku lwabadde baluyita batya? Ku Valentine, mukulikeeyo bambi ku Valentine. Kikulu nnyo Valentine yandibadde mulungi ng'olina obwongo. Ne bano bonna kati ogenda kuwulira, ogenda kuwulira abasawo bagenda kukola, amalwaliro gagenda kukola nga bwe gatakolangako, kubanga Valentine.
Amina. Yarude. Bwalaba byolya yarude. Bwalaba bwosula Katonda bwe yatonda ebintu yalaba nga byonna birungi. N'agamba nti bwe yamala okutonda byonna n'agamba tukole omuntu afugenga agirenga ki wanji afugenga nga gw'olagira nga gw'obifuga naye ennaku zino kasekesa senga kamanika wanuka wagunika gwa wansi olaba ensasa gaawo onaku lumu nali mu chachi nga tusaba prayer group akasota nikawanuka waggulu mukiwempe nikagwa wansi bonna nibesasa nange ninkola kisajja kwa nenenya ku mutwe nikakuba embooko paka lukafa.